Waaliyo mu Egypt abaali bakulembera Egypt mu byeddiini nga balina essanamu lye basinza, baalitonda ala hashabi, mu muti. Egypt eriwangaliddeko emyaka 1000 ebi bayitanga Yarumuuni. Kati abasajja ba Yarumuuni baali mu katale ne bagamba, "Omwana amanyi ebigenda okubaawo, amanyi ebijja, atonyeza enkuba nti ye Yarumuuni gwayagala ono." Nabo ne bajja aba Yarumuuni ne babetinga omwana. Omwana teyayimira mu katale, ebbeeyi neyambuka. Amwe ne gatuuka nti ewa Katafiiri, prime minister wa Egypt, nti, "Owange, akatale kakutta omuliro, omwana amanyi okusoma, amanyi ebijja." Kati oyo omusajja Katafiiri yalina omukyala mu lubiri nga prime minister owa kabaka, nga mukyala we emyaka gye bamaze ali myaka 58, Zuraiha, tazaala, ng'ate omukazi mulungi Zuraiha lukadde. Naga nti, "Omukazi wange mukolere surprise, niye omugulira omwana, ate mwana mulungi." Ajja kusanyuka. Katafiiri nakwata embalaasi nagirako ne convoy nezijja nga zigobagana. Embalaasi zasibira akatale, akatale ne kakyankalana, atunda n'omunene ayingidde. Kyava abasajja bakwata ebipande ne bawandiika, "Kitegeeza nti jangu tugende kino, kitegeeza karalla, kitegeeza kino." Nga kyowandiika kisoma. Ali mu katimba, bamugezesa, "Soma kino, soma kino, soma kino." Katafiiri agamba, "Mwena musirike." Kasomana yayingira, bana ne basirika. Naga nti, "Asalu saal, buuza mwana ekibuuzo eki. Mwana wange, tumwa muvubuka gwe nti ye atundibwa, bwe tuba twagala okulima naye nga ekitutawaanya bunyonyi bujja ne bulya emmere yaffe, tuyinza kulima wa ne tuwona ebinyonyi?" Bwaddamu ekyo, nze nga nkimazi. Omwana nga nti, "Oo, mulime kasozi, kuba bino ebinyonyi ebirya emmere tebipaakinga ku kasozi, bigenda wansi wa kasozi oba waggulu waako." Ebinyonyi ebirya emmere tebigenda kasozi? Tebirya nga bikoze biti, birya birira ku museetwe. Omuseetwe nga bitera. Bwe musimba ku museetwe, bijja ne birya emmere. Bwe mugisa ku kasozi, biba tebisobola kulya. Katafiire. Katafiiri n'agamba nti, "Mugende mu kigaali kyange kiri, mugulewo buutu, muggyemu ssente ze mwagala ezijja mu mwana, ntwale omwana." Ate nga yasinga. Ne bagamba nti, "Ogambye otya?" Nti ye. Ne bagenda abatunda omwana. Maliki n'akwata ebisawo, yavudde mu bintu. N'akwata ekisawo n'asitula ne mune n'asitula. Ne bagamba, "Bino nga bizitowa nnyo, zandibanga nnyingi bwe." Ne bagamba, "Zimala ezo, zitumala nnyingi. Eh, twala." Kati Allah agamba atya awo? Allahu akbar. Aha, tukomye wano nga Kala alladhina ishtarahu. Walamma balagha ashuddahu, wano tukiridde nnyo. Aha, waqala alladhi ishtarahu min Misri. Wakala alladhi ishtarahu, eyagula omwana oyo Katafiiri abeera e Misiri. Aha, yagamba ki? Limraatihi. Ng'agamba mukyala we gwaleetedde omwana. Akrimi mathwa. Akrimihi mathiwa, wa omwana ono ekitiibwa gwendeese wabyewuunyo. Asa an yanfa'na au nattakhidhahu walada. Oba oliawo omukazi wange omwana agenda tugasa ono, oba oba tumufuule omwana waffe yennyini. N'obulungi bulungi. Kati omukazi agenda okuvayo alaba omwana oli gwe baleese, boogerako. Omutima ne gwewanika, nagaa nti, "Kyekyo Katafiiri, sina kyenkubanja." Mwami wange. "Ono omwana omuwadde nze?" Nti, "Ye mukuwadde." Naga ninga bwomumpadde, sigenda mutuuma linnya, wabula nina omusajja omugezi mu lubiri wano wa kabaka atuuma amannya, katunulire omwana ekyenyono amuwa erinnya. Ne bayita omusajja ali mugezi nnyo nga muwandiisi wa kabaka, n'atunulira omwana n'ayogeramu naye, naga nti, "Omwana erinnya lyemutuumye balimuyita Yazara Sefu."